Kumina mukaga okutuuka 2018 era aludde nga munywanyi wa mukama we. Ekifo ky'obwassaba minisita kibadde kyaweerebwa mu 2018 era nga gavumenti n'enkuumi y'ekikomezaawo. Mu kulonda okuwedde, Padake nga yajjira ku kaadi eya National Rally for Chadian Democrats yakwata ekifo kyakubiri n'obululu 10.3/10 nga gavumenti y'ekinnamagye emulonze akulire gavumenti ey'ekiseera ng'abagenda okugibaamu baakulondebwa akakiiko k'ekinnamagye. Akulira ekibiina ekya Reformist Party Yasin Abdramani ategeezezza bannamawulire nti okulondebwa kwa Padake bakuwakanya nga bagamba nti ekibadde kisaana z'enjuyi zonna omuli ebibiina ebivuganya eby'abakozi n'abalala abakwatibwako okwetaba mu kwogeraganya baveeyo n'ekyenkomeredde ku kukola gavumenti ey'ekiseera. Akakiiko k'ekinnamagye kasuubiza okutegeka okulonda okulala mu bbanga lya myezi 18 nga kasooka kusattulula Paalamenti nga kino ab'oludda oluvuganya n'ebibiina ebyobwannakyewa bakiyita olukwe olw'amagye okuwamba n'okweddiza obuyinza bw'abantu. Mu kiseera kino amagye gateekeddwako akazito okuddiza abantu obuyinza okwesalirawo obukulembeze bwe baagala ng'amagye nago geerayiridde okufufugaza abayekera aba fact n'okugomba obwala mu saba yekera Mahamat Mahdi Ali era nga gasabye Niger okugasuula omukono. Ye Somalia abaludde oluvuganya gavumenti mu ggwanga.